efitina eri kuno nze nasula basuka lwanidalu. Ekitongole kya poliisi ekya Violent Crimes Intelligence and Operations Unit olunaku lwaleero kisiibye Naggalama nga kifuuza emmundu ezabbibwa ku poliisi y'omu kitundu kino oluvannyuma lw'abazigo okusindirira basikala amasase ne bakuliita nazo. Kisoose kuzingako maka ga Jimmy Ssempungo, omu ku bateeberezebwa okwenyigira mu bubbi buno, agasangibwa Naggalama mu disitulikiti y'e Mukono gy'ekisanze ebigayina embugo mu bibbo ssaako n'enjaga. Wabula nga Ssempungo enjaga agiyise taabambwa agiteeka mu mmende, ekintu ekyewuunyisizza ababadde dewo. Bamuyita taba enjaga ninga taba ntabaza ntabaza bakadde taba simanyi enjaga taba enjaga ninga mukozesa bamuyita taba enjaga ninga mukozesa kumuteeka mu mindi eri ennene weti ya kinene gye bateekamu muteeramu waba kugamba omusawa batukola ko bukozi nga butulabi batugamba nti oteekamu ku mundu yaki niba funo musawo omuganda omusajja omuganda owedda amanye ebintu bino abasobola okukola ki bakiyita batya taba enjaga nze misambo ndayira mu misambo ejja buganda ejja bunyoro ye yennyini babanga ayogedde mazima ekibi kye kimikole ki kubanga nzi kubulyanjagaliza ekibira bangamba nti wanika bwanisi mikono. Bw'abuuziddwa gye yassa emmundu abyegaanye nga zino aziyise empalana kyokka munne Sserwagye eyasangibwa n'emmundu essatu amulumiriza nti waliwo emmundu endala gy'akukulidde. Ati nkugambye mundu ya poli ya musirikali. Musirikali oyo abeera saidi. Musirikali wa mujasi oba wa polisi. Maje. Maje. Amaje gawa. Wa ofisa lieutenant mulamba. Abeera wa. Kakati ye yakuwa dilu ntigenda okose mundu eno gendo funa endala. Yali agala senti. Aha. Yali agala senti. Ale senti wazija ku polisi wacho ogenda nate kubba mundu. Yali agala senti. Wezadile ingo kuja na teka kupulesa nyo na gamba mulete mundu ya. Polisi yongede mchife wa sangibwe mundu eranga wanabasirikale. Bata Sserwagye Charles nebune Sajjabbi Sebastiani kuninga baba nyonyole engeri gy'ebazifunamu. Sajjabbi yakulemberamu okubba mundu nga kigambibwa okuba nti ye yakuba n'abasirikale annyonnyodde engeri gy'abbamu emmundu zino ne yeewaana nga bwe yasinga abasirikale obwangu. Anti nabalumba. Kati nabalumba. Bwe yandabanga nvudde emabega ne muteeka kini ya ulinzi bwe yagiranga nga nyikute iPod ye n'ateekamu essasi ng'ate eryange lyali li standby ne mbakuba. Nabakuba bukubi mubiri ku mubiri. Poliisi ereetu Ssajjabbi ku poliisi gy'ebba emmundu wabula nga tusanze ekifo kyapangisibwa dda ne bassaawo saluuni kyokka ng'ebituli by'amasase agaakubwa bibadde bikyaliwo. Ssajjabbi alaze obukodyo bwe yakozesa okulumba poliisi n'abba emmundu wakati mu batuuze ababadde bamwegesa amaaso ng'akozesa emmundu gye yajja nayo gy'agamba nti yamuwe bwafande. Nabateeka kini ya ulinzi bagenda okupapala okuteekamu nga nze n'ataddemu dda ne sirinda kunkuba. Nisipa ni muisa au nanga mpisa au ntuwali ni muisa au ni mvuga ni mwukumi au ni mchamia kutio kustaza awali zeni nisigari. Ate polisi katue kutu abasajja babiri okuli Sserwadda Richard nechi ntu abudu abasangidwa n'emmundu ekikacha AK-47 ngerimu amasasi 11 kino kidide abatuuze b'Ennyanama okutemya ku polisi ng'obubbi bw'emmundu bwe bususe mu kitundu kyabwe. RPC wa Kampala Jacob Oporote mulongereza agamba nti emmundu babadde bagikweka mu kitooke. So it happened that through committee policy and the vigilance of our operatives in a crime intelligence. Omu ku bakwata asuse kwegaana wabula oluvannyuma n'akkirisa nga bwamanyi ku mundu eno. Nangamba nti Kurabu Kede TV, Ndika Zarabuana, Patrick Mokasa, Nerona Dikakoza.